Nzize emisinde nga ntidde. Nga bukuyoya Joyce nga ayagala kukulaba ku mulange. Newe bale kujja. Agamba kyona. Are you kidding? Ndowooza okawulira katandise n'okusamba. Kasamba. Katandise okusamba. Nkawulira. Okawulira? Omayembeeramerawonga olubuto luyoyagoweka nga lwagala kulaba nze simanyi oba lwaki nkwagadde nnyo anti kyekisinga obulungi ati nange kyenjagala onjagala nnyo n'olubuto lwana lwekitiibwa kati kukolera ekisaawa zino esaawa wagala kunkolera ki kyona mbeko kyekukolera nze njagala kulabako obulabi wano kimala olubuto kiruŋŋamba kakyoga tubeere wano tusirike beerawo kale tubeere wano tusirike kwata wano nawe mpula wemba olubuto vudde nyonyogeza ziba zagenda zimanyi oba tozirina era banno ziba zikyali katikolera ekipebe mbulira njagala kubaku kyekolera ekyenjawulo Raymond bannange gweyagala kunkolera kimukwano kyonna jasa okulabako kimala kati wendi naye ozze mu bwangu nnyo weebale nnyo weebaire ddala yamba gyetekeddwa wabula nze byoyagala mbambi manya kimala esaawa eno ndowooza kankwe ku meloni oyagala kumpa ku meloni kankwe ku meloni olyeko neyansa nnyo naye olwakuba yero saagala meloni nkamuli toyagala nkamuli nze gyoyagala nkimanyi ogimanyi nkimanyi bannange